Mbabale kwe kuomira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Ama nyanzi siga wa murishiti. Mbagala nyue na jamsizido kubeda anga mkubedera. Namba ya wansi, ujia kubeda angu janja bibuwa endwa day. Ezozo na uwamanga. Wewe na andama. Katika akati, a minister wekala moja, Mary Goretti Chitutu, onono nomula muzi, amumye beinu. Awadde bazo kumweyimirira kubaddeko omwami amanyikiddwa nga Mike George Chitutu n'okubeerako n'omubaka owasaidiza eyo Embale North mu mambuka g'Embale amanyikiddwa nga Seth Wambede. Omulamuzi Akiro agambye nti tewali bujulizi bulaga nti omwami George Chitutu dala nti bafumbo ne minister ono omuntu yekayekayeka abadde n'ebiwandiiko mu bujjuvu ye mubaka oba MP Seth naye kisobodde kubeera nga kimutaasa. Onojukira nti Easter Sunday, Good Friday, kosa ne Easter Monday gana masono okubeera nga abirira mu kkomera ate era twolekera yidi kati tumanyi oba nayo mwana wattu enamusanga mu kkomera nenga bacha agenda dela maso n'okubeera nga bagezaako okumutaasa. Omusango nono ejimu kujimuvunaanibwa kwe kuli okubulankanya amabaati agekolamo jja. Era ng'ekkooti gyawolezaamu gye twandiyise Anti-Corruption Court erisaidize ekkololo oba kkooti ewozesa abalyake kosa n'abakenuzi. Ebyo bye bivuddeyo eyo mu kkooti y'ekkololo. Akatika akati Judiciary Permanent Secretary Pius Bigirimana. Mwami Pius ono Bigirimana avudeyo na agama tino waliwo abalamuzi ngaba tano abeitaga Armored Vehicles. Bweto gela ku Armored Vehicles ze moroka zita ituamu masasi kilegeza neye moroka kenyini chibira chakuruwanyisa. Kati ono avudeyo na agama nti bagana maso n'okubeera nga bawandiikira Parliament y'eggwanga lya Uganda era esobola okubeera nga eyisa embalirira yakawumbi kamu mu bukadde lukaaga zino zigene maso n'okubeera nga ziyambako okufuula emmoroka z'abano abalamuzi abataano okubeera nga teziyitwamu amasasi. Nonno sente zino si zaakugula mmotoka zitayitwamu masasi nedda wabula okufuula ezo zenyini zebaina okubanga teziyitwamu masasi. Ono agamba nti okugeza omwaka oguwedde mu mwezi ogwokuna mujjukira omulamuzi amanyikiddwa nga Dr. Flavia Zeija onono bamukolako obulumbaganyi ku luguudo oluva e Kampala nga ludda e Masaka. Agamba nti enjego nnyinnyo zigenze zibeerawo aba ADF n'abalala jukira wabirawo bebakwata nga bavunana emisango egy'enjawulo egy'obutujju kale bagamba beetaaga kwegamba security yaabwe yeyongereko amaanyi. Kati yoyo Pius Bigirimana ayagala emmoroka zaabwe oba ez'abalamuzi bagambye nti tagenda kwogera era abasirikidde bazifuule Armored Vehicles. Kati awo katugenda maso n'okubeera nga era tuvaawo nkutwaleko saidi zeyo ebukoma nsimbi. Kale bukoma nsimbi eno chairman wayo omwami amanyikiddwa nga Sabiti Kibirango myaka 72 onayageze maso n'okubeera nga atemulwa era nasulibwa okumpi ne kerezia. Nonno ono nga chairman owambale mu town council ye Kagulu oba kagulo goro akisanga basaidize eyo mu district eye Bukomansimbi. Ono nono lwabadde lunaku lwa kubiri olwejjo sawa 11 ezakawungezi nabeerawo abagenze maso n'okubeera nga bamukubira essimu agenda maso n'okubeera nga abasinkana. Ono omu ku bakyala be amanyikiddwa nga Zulaika Nalubega ye yagambye nti nno yabadde agenze waabwe kugenda maso n'okubeera nga ajaguza Easter obanga alya Easter
era mu kukomawo tuyategedde nti nno omwami we mukastensen yabaddemu kati abatuuze abakedde okulaba nga pikipiki ya Ssentebe ono yasuze mu Ssentebe ekintu ekitabangawo bebeebuuze ne bagamba yi kijja kitya nti nno piki eno yasuze waneno ono bageze maaso n'okubeera nga bamukubira amasimu naye nga mwattu tewaliiwo muntu n'omu agakwata beeyongedde okweraliikirira era ne batandika okumunoonya era mu kumunoonya yagenze maaso n'okubeera nga ababula kati waneeno waliwo omukadde amanyikiddwa nga Arreste Nansubuga ono yabadde agenze ate okufunira embizi ze emmere bwatyo yasobodde okubeera ng'amugwako era n'akuba enduulu eyasombodde abatuuze bagenze maaso n'okubeera nga bakubira RDC wa disitulikiti amanyikiddwa nga Jane Francis Kagai era waneeno n'omumyuka we yasobodde okubeera nga ategeezebwako amanyikiddwa nga Fred Kalema era ne batuuka ku kifo beekebejje omuntu ono balabe guki ogubadde na nsonga ki ezibaddewo munnange musajja wattu eggulo limu yalikaawo mu katawuni n'asibulukuka yagula akatunda n'erindaazi jjukira tuli mu kisiibo era abatuuze we baakoma okumulaba bazzeemu okumulaba nga yattiddwa kati abamu bagamba nti omwami ono Sabit Kibirango alina abantu byagenda maaso n'okubeera ng'awola akasente ke era bateebereza okuba nti nno bayinza okuba nga be baamumiziza omukka omusu nga tebaagala ababanje abala bagamba nti bavubuka bangi nnyo mu kitundu ekyo abeesuleyo gwa naggamba nga tebaagala kukola era nga bagamba baneeno abakeera okolera engalo balina okubeera nga be basse chairman ow'ekitundu ekyo kale ebyo bye biriyo era bye bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nze Ssegawa Morishidi.